All right. So. Oyagala basajja abeeru. Abanene. Racha. Ata abeeru baba. Abeeru baba ki. Musajja omweru nga mulungi. Nyenze okuzaala omwana nga wa white wedde mu lubuto ndi mweru. Nani yapo? Naye black sugar. Ate nkulimbe. Musajja alina kuba muddugavu. Naye ate sigambe ate nawe oddugale buddugazi kusukka. Waliwo atiisa. Ekidayinza okkanga omwana. Ajja nagamba abujibuje omwana nakuba omulanga. Tamanyi nti eyo eddadde. Sikulimba. Siyagala muddugavu. Alina kuba muddugavu. Bagaya omunene tawera ddodo wabadde. Which is okay. Nkugambye nti abasajja balina ssente. Obudde obusinga babumalira ku ofiisi. Kati ebiseera ebisinga abaana abalinawo akooyo. Either abatakola mulimu gwonna nga mulimu gwe kubeera mu buvidiyo apostinge ng'ayimba obuyimba bw'abengi agende ku jimu okiwulira agende ku jimu nga n'okunywa omwenge anywera ku bro kati agenda kukalakata mu bule n'ekyemulya nga mumaze okumaliriza wangi anti ate kati esente z'emmere zigenda kuvaawo Ate obwoko iji bangambe enjala eruma. Ebako n'abawagizi ba proud sponsors. Kiwuliranga kole bangambe ebu. Kati abaana and then people think okola sex symbol n'okubeera mu sex okumala essaawa 3 maama oli muki. Awo otegeerawo nti tewawumya omuntu alina okuyingira n'akankanirawo n'asinika ebinnyo. Ate kati akayingira bw'ati nga akabugomo ayingira bw'ati entegetege nezimufamba akiri masopolo emukwati awo otegeera nti naye omwana ebakukalakata n'onoobuka ng'oyengeredde bw'oti kakati aba abadde anoonya ki nekano tandikota kati nze nga nze abeera bize ngenda nasuza enkola ate nze ngende ewaka kati ogenda kunkola sex oyo w'essaawa ezo zonna naweereza ddi amasappe mu weewaawo nene ekirala olwo ate kati gwe wakaffe tulwawoko nze mbadde ki olina okugosembayo si gosembayo okumala anze ntera nnyo okwanguwa nyanguwa saga ebintu byakundeka mu parking abasajja si bangu ennaku ze bayiga n'okubuuza where you when I was coming kati kyokola oyanguwa nga bukyali gwe n'omulindirayo n'omulindirayo ayinza tofuna omukisa n'omala emirundi mingi ejjukira wano oba omaze neddamu naaki awantu awo by the way kituufu nno ng'obwo kibuuza nti mmala ntya bakazi bangi abatamanyi ng'azadde abaana nga 5 mu bufumbo naye nga tamalangako omusajja gw'alina n'omukazi kenyini yamanyi sekisingira bwenti nengwako obuliri nayingira fuluma n'amala ne mugenda ne munaaba kuba bali different here buli omu ali different kati bina yaba azibiriza buli dakiika bwaba amala bwaba amala aba azibiriza lwaki ozinze nina okulaba nze njagala okulaba abasajja nga bamala binnyumira dodo nze bwe nnyingira ennyumba n'ojjako ettaala nkubira abeewaffe nekubira essimu nekugamba baafudde kati nze ni muddugavu ojjako ettaala ogenda kuteeka waba oteeka mu gundi mu nkwawa ndeka olina okulaba gy'olaga ndi muddugavu kiki ekikuddisaako ettaala ne bw'oba mweru why even taking off the lights tolaba omusajja ng'agize n'awaba n'agenda mu ssimu tubyebyo kujjako ddagala kujjako ttaala awo nfunawo gwenziika ku kyalo nga naye okimanyi nti nno bampise n'abasajja yakamala okwegatta ayambalirawo engoye olagawa ate omaze ate kyekikwambaza engoye ewa
muba mubaba bagenda kwebaka Oli but also lwaki abasajja basula mu ngoyi nayambala omutisha amaze nazako boxer natako jean nazake bulijjo ndi kubakyala besi balesu n'abasajja omaze naaba mugende mwenazaaba muyinza n'okuddamu ne muyungira eyo kinaabiro naye kemuligwa omuntu kaligwa mu kiyibe ne bamusanga ng'afudde ali bwereere oba ofiiridde nno mu buwoomi oba tofiiridde mu bulumi omanya okufa nga weegatta oba ofiiridde mu buwoomi kati omanya abantu bambuuza ebintu ebijjawa mujjukire nti nno nina association kati nina ebizibu abantu bange babiyitamu agamba si kati okweka waaki nze ng'owange omulaba ate gwoloza mba saalirabye ate obuzibu abamu baba tebalina tawel kubanga tawel eyali kubaddeawo kumpi gyesibeko geno naye nze nyumira nnyo okulaba omusajja ng'azunga ng'omugwe gwa musa guli guti anti aba amaze gubagugira weguti ate ogusituze guba weguti weterusagira weguti naye mulinzi kya senja kufa olunaku lumu nemwenga ndi wamanyi kimanyi sikyeyanjula sikyeyanjula ate kati gwolaba wano neyanjudde tugenze bugenzi bekola erinnya osirike anti otandika okuyita newaga awo eshuga tolabye wali eri olaba wali eri wetuberedde wa Don Chris anti bina ngambi wali waganye parking top n'agamba ani oyo bagipakingewo badde bakusindisa security wansi ani agambye tupakingewo eddakiika 10 ndeka bulesi so kati gwani kyeko amanya gakyuse top katwayongedeko top Don Chris yantumye erinnya top jukira ye top top oli ku top okola yoche jukira Don Chris ye top katate kiri bwekiti nti ndi w'amaanyi kati okuba nti munina wano nga ndi w'amaanyi muba baaki okategedde kati Don Chris top bwemba nga nze nsobola okusitula top nankyalirako nenyumyamuko naye nampamu ku budde ne twogeramu ne mukyazako mu programu zange kati mbaki top kati gali abalala gafudde kati ab'emitima emirafu mu abamanyi mwenna abamuyita simanyanga omwavu simanga atunde engatto kusimanyanga ku social media mumuleke bwe tumwagala awo bamwogerera naye bamuleke si wammwe mumuleke bamuleke omusajja oyo omulaba just wano mukukwata ayina essaawa n'essimu bimalawo esente ezigula vitis ez'abantu abamu nga yazikutte mu ngalo tagabyemu tagabye ebbiri abayimbi bakimanyi lwakuba nti obuzibu bannaaye entertainment industry bweyina bina abantu no one has come out to defend that guy kyokka nga ababeeredde wate nga bamanyi n'ekituufu basirise naye bamusanga baagala akwata ebbando abawe ekyetaano amuwe amuyire awo ssente naye essaawa zino akoze eki okitegeera saawa zino bali mu kumwogerera temusobola kuvayo saawa zino omuyimbi we alivudde nagamba nze Don Chris yangulira essimu nze Don Chris yansupportinga nampasikiriza video because abikoze abawadde show abayimbi nga mubadde temukyalina platform teri abamanyi tetwagala kubalaba mulabika bubi muzadde mukulubuse okitegeera nakkiriza nalajjanga okusasula oyimbe nga buli wowulira Skype News Tours and Travels nti ya sponsoring ngojja ngoyimba yenga akusasula ate tebayimbira nno mabanja on top of kubasasula n'abafuwa ne sente neteri avayo kugamba nti nze Don Chris yampayo sente bweziti ate tulanafe singano tubamanya abo okitegeera era singa abayimbi kyebakikola nze ngenda kujja ne list yange nenga ye Don Chris yabikiriza oba naye ate kati yali freestyler oyo mulaba tosobola kwogera kintu nekimuluma wanje kati ogenda kumugamba ki
mpulira ogenda kumugamba ki gwalinya boda nga agula amafuta ga Range Rover ne Mercedes Benz badange nawute wali abantu bagamba abani boba mukozesa spare n'oguza omuntu nozabera baloza tebabimanyi agamba spare guwampadde mufu naye nga ate naye amumanyi katoyo neyefiiriza ntuddeko naye eddakiika ntono naye ng'abantu abasaba obulango bangi ngagamba muwe okitegeera kati ogw'omutima teguli mu industry abantu baagala kuwa essente bw'oba mukazi akuwa essente akulye bw'oba oyagala tiketi ekigisa singa eza Irene Namubiru zaatuuse dda eza Bruce Rindo zabadde ayina bonna baagala kale ate golooza kivulu kisobola okugwa nga tekuli top oba tokoze naye nga abayimbi beddeko jasita kunkayisizaawo top 10 presenters lwaki nze wanteekeri Dodo nansooka anti oli mweru nsesembereza mweru bwenkera ku makya nenkyukakyuka ndekake nesembereza Dodo nze nsooka nekuddako Dodo gwe wesemberera ne Tina ate bali opposite brown short brown tall brown small brown big kati ekirala batugamba when we go out there's some people about treating a hangover I don't know about association yo bamanyi like nga bakubeka osoka kwegatta bakubeka ekizibu nti munayo nyumikiriza gayi no munyumikiriza ngogenze kunywa ababali mu mbeera bwetyo wagenze kunyumikiriza gayi temwina wa nanywa omwenge nga bwanyumiza nga bwe munywa omwenge kati awo kikoloti kudate natabera na hangover kyemadde njagala mwegatta wala jaddu kajukiro bote otuyanye omusaayi mwegatta wala jafuluma nera wegendereze toyingira ng'ekisenge ky'abatamivu nga beegasse kiba kiwonya sekisi walaji naye gubula asala sosoka kwegatta kumakya bozuka ng'olimu ng'ovuya kati nze nina kamere kendidda oh my god yaya akayaya songa yeyiwamu supu wa yaya kisupu kyo oluwombolo olw'enkoko ng'olwo ng'olya ebyalayisi kubayo amagye abiri siika lya butto oyo agoba hangover funa ku kikajjo batunda ebikajjo tebatunda 10 ku kubo bana babitematema bebateeka mu kaveera funayo 10 gula ekikajjo gaaya popcorn naye amalako hangover katika mboze wangu olisaidi ngomeza out mukunywa nga tuyagala utamire tukola otya wefuga obuzibu abawala basinga banywa mugagga agenda mumanyi mugagga agenda kunywa kusiibula nsi kunywa kusuula mugagga bino bebagaba no kunywa kumukutula nze nabadde ku night yange eggulo omuzungu najja n'omuwala ndoza abadde girlfriend we omuwala twali tulya nga batudde bonna ngamba bambi love biki kubanza ebintu ebimu mbambiraba tubadde tukyali abawala balala bana ne bakolaki ne batuula tuba tukyali abawala balala aba tuba tuli awo aba bagenze bongerayo emmeeza bwe bati ng'omuzungu asirisa ali wali ate ayogera ekimugwira we bamukwata edandisoda li mu nsi etali yiye so nga baagala kunywa kolaki kunywa kuwulira bubi naye neŋŋamba kale laba omuwala bwazanyidde mu capital kati banne bali mu kunywa olesa abantu nga musanvu bonna bali mu kunywa gwagenda okusasulira bonna banywedde gwasasula kala kete paka kuwulira bubi weewujje omyukirire anti bagenda ne basaba emyenge gyatanywangako mbusimanya giwulire eyo ng'awulira buwulize nkinkinki kati kaka simanya moet nagamba kati kangisabe tabalina wegikuba nze waliwo omwana eyansesa yamuyigira wana embereya bereya kasuku yatera omwogera mbu bereya nebadde ne kutebo ya Don Kristo mulabyawo abaddewo necupa yazo byabaddaga munabadava kunywa mbuno omala gasaba tomanya oba bitestinga batano nze nina omwana eyansesa yali anywa Smirnoff emabega kaawo
anywa Smirnoff Black Ice. Munaye tugenda mu bbaala asanga ecupa enene ya Smirnoff nga vodka. Tamanyi nti vodka. N'agamba bampeeyo. Ne bwe yafuuka fenafena ku tebo twagamba ono wala ajja amunywa ati. Yafuuka mungi mugasi nga mufuuse nga bberi nga nalabika ayinamu nlo ye. Tugamba katumulinde olundi. Tuba tuli awo omwana yagukwata bwati nagwiwayo nga mungi kumbe vodka. Yasesema. Anti jjukira ayokya. Ozabuzi. Awo tegerero Malo. Wama bewulira nti omukazi omwana n'omutwale uwona kusesemera mu kisenge. Era ate ko olunaku yali atugambye mu byetala bijanjalo. Kyokka mu buguni mwalimu obujanjalo. Sugar. Anange. Alaika yali alidde Rolex ng'erimu ebijanjalo. Amalimu obunyaanyi obukabeji. Yali nekikomando oba. Anke ekikomando Rolex alaika kyali alidde. So isekeza side chick talina kunywa mwenge gwatamanyi. No, si side chick eka omuntu yenna ina dodo. Why are you ordering for what you don't drink? Kujamu mu class. Be comfortable. Leka gambe these men ebintu ebisinga naddala abagala obufumbo. Osanga anatandika okugetinga comfortable naawe weeyisiza otya. Otuuse otumiza nebyo tagenda kulya. Someone is sending for food ajijuze kwene meza ngagenda kuba mu foko bwati. Nentandela jiparking. Baji parking olowooza abo abaana. Tebaji parking anagirekawo n'agamba thank you. N'asheka mune. Obusaanikira bwe wabaawo obwo obuntu ntusimanga kano oba kaki ateeka mu mmere munyini naye ng'emmere eyo omuntu omulala abadde asobola ogirya. Kitegeera kati be yourself. Kyenyinza okugamba nti be yourself. Me that's how I've managed to keep my daddy. You be yourself. Be yourself. Anti nze njasama kulavu life. Nengina ne waka nenjasama. Aye zigenda nze sebo nsirike mbere abo mbubanda benga nsirise. Nkulwa nabadde ki. Wano mba mu rehearsal ngenda kola ncha ngeze ku radio. Ngenda kola ncha ngeze ku TV. Kadi nze I'm free. Nze sogenda kuntwala. Ontwale wantu sisobola kunyigawo. Neme kugamba wano banyigawa. Nze nja kubuuza. Timunani. Njakubuuza. Nenda FCB manyi. Nze mukwane kifi kyange njagala kukikwata. So jabagamba njagala kunaaba mu ngalo. Kyagala bintu ebyo nina okuluma eggumba lyange myama tu African. Mala kenyama ne numa ne guba bunene bubera ko. Onyumye bulungi nnyo eno ngokuba naye ku first day. Bakulabo oli bota ali ku gumbo oli ku supu nenda. Oyagala mbongire mbunumeke kana akafi. Mundege ekifi ekirala. Ndya ne buli bugundi buboni maro. Nedda banna. Nombeka kyo bugumba. Wanji. Nedda akagumba omalo kalya. Tolabye gumba lyange kubira kanene akawaita kabira. Nenkalya nekana keno nenkalya nendi omuzi. Anti nze kudete besibira naye wakambirya. Ewaka akagumba ko nange. Nedda anti kati obuzibu nze bwe nina obuzibu nina dodo nze nno ndi mukambwe. Nera sitera kugenda ku date kati already nina daddy. Era yatera okuntwala. Naye olunaku lumu ngenda mwogera erinnya wano ku live. Kirabika era lumujiri. Gwe kiruma afe. You wait. One day. Era tumusharinga naye kati gwamanyi. Nze nsobola okuteeka ku wifi si kibi. Ne ku mulimu nkolera ku wifi. Kati lwaki mbulamba abujo sitekawo wifi. Ekitaggwawo. Ogwe gokigabe. Naye nkiwaye. Baby wange by the way munyoro. Abantu babira batyo. Size omanye bangali mazina. Leave me alone. Manyi kati omanyi mulunyoro manyi yo bigambo ki. Linnya lye. Lyoka. Omanyi mu mpaako. Manyi linnya lye. Ate mpaako tobimanyi ebyo. Naye kenyini tabimanyi. We speak my language. English. Yoka. Church twogeza olunyoro. Sekeza abasajja abanyoro bawooma. Ng'omulemedde. Ndeka
basinga Abaganda ajja Abaganda sibamanyi bamanyi obamanyi ndeka nenjogera nnyo ebituufu nze ngenda okgenda mu ggulu nga buli omu ali kuno jukiraza alina katabo nze mpandikamu abagenda era buli lwenyiza nkusangula nenkozaawo mu penso nenkusangula just dodo yali mu peeni kati ate olonze anti nkugambye nkusangulawo nenkuzaawo buli lwonfuma obuddugavu nga nkusangula saokasangulako leetemu naye bina kati ku bweru bwo genda mu geyeena naye nemala neŋŋamba kibambi kisasi nenzizaawo eri leeta njogera nnyo amazima bannaye nemmwe omuntu alifunye ku muntu amanye kola sex n'owulira emirembe ate naddala bwe baba Baganda mufune nnyo abo ab'embuga abo bawanvu bampi we nalina omumpi yali wankima kyokka nno n'owenkima yali mulungi munkima nno nayagalayo abantu nga babiri mukwano oba tewawooma bibyo teweesiba ku bantu musimanga ekika kya gundi tekiwooma oba towooma bibyo gwe nga ggwe wamma n'abasajja waliwo abatawooma iye wamma tuvuma nnyo nti tetuwooma nabo tebawooma ate naddala omuntu ataguma nabagamba ku luli nga ndi wano omuntu ataguma you have to decide, are you erecting, are you not erecting? Like decide. But as if gugondagonda, what is that? Nabeera ng'agira what bingi n'awunya obubi ayagala muli mu romance atayagala kutekemu omukwa waguleekaana oluusi bingi n'ebikontribu ate bo bamanyi nti okola sex like abaabwo yingira fuluma okege nanyiga naluma amannyo nemwe kati Katonda kambuzi yali alowooza ki nga akola sex kuba Katonda museekumu nze mbabuulira ye naabeerawo nakabajja kweyambulanga gundi ayingire gundi abeeraawo Katonda oyagala nnyo balaba nga bali climaxinga ati awo nogamba Katonda wali kukiwano nga akanona mbate enyi enyindagaziwa yali kinywa akola musajja amala ozibiriza mungofumiitiriza nze mba ndaba noyika ebisu nendiraba nkutidde obuwomu obumanyi ng'olumaani akusimba erinnya oba kale fe abamu bagira ebyala mbu akugira ebyala then waliwo abakankana n'obubina bw'abasajja busesa mwaka akaseera buseka anti busesa aba agira waati n'akanyika oba okutteko oba otunuulira nze nkakwata mwebbo nga batukuba obubina nakubooluyi ani gwokuba kati gwe kiri ekibiina kyekisagala nga kiteba kikuba ajja gwe olumanyi olwo oluyi binalimba owulira bwabijjukidde ayishuwa ate bw'oba okutamye bwoti kati nze binyange egenda negira bweti actually fena kwa fena tubuyina bw'okutama bwoti notekamu kano kakaavu bwoti wano kati wano bwebakubaye bati bwebakubaye bati gali sagala bweti aiza n'obutali kuba jasye n'abanga asinga busibe negabanga mukuba kubi annaye simanyi bakazi batalina bubina we babeerawo muli bahiro tubaweereze heroes day ebafadi ebaddi bajulize namugongo abanvume yasha ojagaza wagira abasajja abanoonya nnyashi
What are you doing with someone who doesn't have nyash? Muni mukunyumya ki? What are you saying? Ono talina. Mukwano. Mbawe example ya talina kabina. Mayimbi bagenda kunyigira leero. Neka kati lwaki ofanana kitaawo omwana omuwala n'omufanana ne Bina? Aye betubera twaza musango. Atalina kabina takirizibwa kwogera mu bantu. Nero olusi ntero kutayagala kana n'abambala obubina. Naye olusi nkiroozako ne ngamba bambi understand their frustration. They want to fit in the society. Yambala akabina. It's okay. Goma sigomanyi boyinza okutunula nga tolina kabina ngoli mu goma. Mayanja yagamba mu bakazi mbwa yambala siuko nasasula bukadde n'olyoka oddawo gwe ku social media n'okumuvuma. So now when you sympathize with them, oluusi omukwatibwa ekisa n'olowooza mu n'ogamba kaakati ono omwana andeekanidde naye obusungu bw'endaba we buva bwangu bwomanyi frustration. By that's depression. Okimanyi gusogetika depressed obutaba na kabina osobola ofuna depression nogetting frustrated nogetting devastated n'ogamba bannaaye naye nze lwaki baza nti ngolaba bishuga bikuyitako biri biti Oshogere kyali kintu kinyumanga kubeera nga buli bwoyise bakyuka mwami ali ne date ye naye alaba ggwe n'akookiraba obutaba na kabina. By the way abantu abamu babeera bapayinga for our sins nabo bayambako Yesu obirutya nga tolina kabina bannaaye atalina kabina bapayinga for sins. Emigo gya Gologoosa shuga bajja kujja basaleka akako enzo gambo bayina kenkanawa gwe mukwano ebbina lyange liri omanyi buno bayita Pro Max. Deposit bamuyise mama yali top ate Lydia Pro Max banna ate byali bya Jasmine bizze kyogala basajja nyo musajja wabankwana nga nsinga akabina simukkiriza naye abasajja beekaza ina akabina tunkwanira naye kati omusajja alina naye n'abasajja kati akabina wakoza ki ng'oli musajja alina akabina naina hips nze mwagala bino oli ebisiyaga ate ntya oyagala ti omusajja alina hips n'akabina omusajja abeera kyane hips banyumira kati aha bwoba opapaaza nga naye apapaaza boba mu competition Miss Kaviani awangula. No, you know, like you have where to touch. It's okay. What you got not to be a binanga? No, to check out. Never nice. Masiri mufweno embozi ezimbe gwanga. Amakula ivukulika abantu bameka abantu bagambe. Ena embozi ezimbe gwanga. Ndabe wano era ngenda kulaba wano. Kati goloza singa tekwali kwega tawali baddewo. Katonda kala jaw sex fena tuddeyo. Never jaw sex we pa fena tuddeyo. Anti nakunyumiza embozi sugar mba siriwo. Baino kusoka bidala. Ogenda binyumya otya nga toliwo. Gambe we bajjawo sex fena tuddayo niwe batuba munsi ng'eryetya no by the way bina lekerawo okuwolereza abantu abanvuma nze just ndi mukazi mulungi I have a beautiful skin neera seeruse bwe nti weefaanana leero sagala ngambye sijja kwekolako nenviiri nzikute paafu sintegeke onaabuuza nti abasajja abamu abatayagala bobina baagala ki chemuleeta mu buliri soja aliyo nga tayagala kabina ddala ki mwagala mpulira nga mukwatibwa ekisa nze nzaale mutabani wange azonge n'omukazi nga talina bbina amondeetere anti mba nkuzaalukuse anti kati layineji yaffe eba ekomyawo nze mama nga alina ebbina bamutya mama kabina ekiwika okategede jjajja wange omugenzi alina ebbina yeyamuzaala alina ettako kati nze nange ensuno nina ebbina kati gweyagala kuleeta omwana muzaale wane n'omwana nga talina bbina naye muwalawo katandise okujja alina ebbina maama nnyabo amanyi n'okuzina bwati ate no yeba alimu ne jukira ye
ye Sugar Pro Max wamu editing mweru alinga ze bwati naye mweru ate yalina ekitumbwe nfundako naffe abasajja nayemu abakazi mutama bwe muba mu balala mugenda nti kirabika mu kintu as ofundako naffe abasajja naye mu abakazi mutama bwe muba mu bbaala mugenda ne mututiisa nolowooza tikirabika omuntu azirise ne banne buli tetukoleko ku live nga teri mu linnya lya Bajjo baleese eki naye nga bamadodo ekituufu omuntu atalina kabina onana okutandika okusasula omusolo nkyamuliko nnyo sijja obeerawo otya atalina kabina yes ate tuli mu mental health awareness omuntu yeetugana agamba nti Sugar yeyavuma naye nze bambi abantu abetta nammwe nno nammwe kati Dodo esobola kwettiraki nze nfe neme kwegatta buli lwendowooza ennaku nenuma bweti nzijukira nti jala jalali waliyo ka sex nentereera n'oguma bangi mukama yeebale kukola sex so akusingira emmere tokaba kusingira neyaya mwana gwe nga toyaya yakutasiza nze nkugambye nti mami yali mulwadde one time nga ndi stressed nga nabagamba nga ndi frustrated naye omusajja yaŋŋamba baby want some dick mama naawona n'omuleka waawo yawona omwo eyatulabikira mama n'atereera n'amusuusa kanomujjukira maani ga sex olwo naddamu ddi okulwala nga biwedde nali nonkaaba nokaaba nga webansirisa oh my god neba naye abazadde nabo batuli oba gavumenti yebikola lwaki mugamba musimanga paka ngaomuntu awezeza emyaka 18 omuntu omufiiriza experience elwaddewo nga okimanyi nti no natandi timanyi nakumanyi juzi wano juzi ne bankwata idol ne banzaalamu natandikawo mu 20 natandikawo mu 2018 ntandika okwegatta 2018 kanaye negatidde emyaka emeka 2018 2019 2020 21 22 23 24 nfuse legend myaka 7 ogimanyi omwana yatandika P1 aba yamala P7 nalabika muganda wooli nga bafaanagana ngojo okikoze muganda wooli eri kati Sugar wegatidde ebbanga kiddodo nze nga mulimu amabanga so anakulimba anti ebbanga ki kale watandika ddi okwegatta 20 something nali nakamala university watandika ddi okwerigomba nga sitandikanga abantu twasamira nomujja mu video banaye kati gwe otulaba nga tuli basiru kati tukwasamira I know right tetulina magezi neda sitandika otulaba nga tulina magezi yadde oba okuba abadduka banti kati otandise otuvo tukube tugalamire otukube tumubuuza ebintu ebyamagezi atatubuza ebyamagezi bye mumbuuza nze sitandikangako so simanyi na bye mwogerako wali mazeko bbanga kiwamba anti ayagala ngasegata nga twegata omusajja ndwawo mulaba ng'ogamba oba oli singo wali omalira ebbanga kino nga mwaka mukwano lwe nazaala muwala wange ebbanga erinene okuva nga ndi luta myezi 2 paka ng'alina emyaka ng'oba 2 nga waguma 2 years nze nati naye njagala kufuuka musisita nga neewaddeyo ne buli lwolowooza ku mukiri n'ogamba Yesu nninda abalala kabakuweereze najja olundi osooka oba oliawo oli ku bibyo nga tebiri nako liri pazo n'ayimba enkudi n'ojjukira
kati gwokakana ngozeeyo ebiri myaka That's how I got back with my yakomawo bannaye ho ate bannaye yansanga nga bannaye ntawa ajjajjajja anti nze kolonze yamuwa ye yampaako sinze yamuwa kolonze ye yampaako waliwo difference tuba tupena aze waliwo ebiseera nga yegwa mpaddeko bwe nnyumirwa ennyo boye nze mba nkukoze nze mba nkulidde So sugar, how does one nurse a broken heart? Broken heart. Ne kati kale lwaki mukyamenyeka emitima? Abantu kale lwaki bakyamenyeka emitima? Kati weekwasa kimbuna menyesa omutima bankoze ekitebwa kyali kipya. Tewa kyali kipya bavubuka kye bakola. Tewa kyali kipya naye ofuna omuntu gwe weesiga black sugar. Kitegeera ng'oyagala nga bagamba fe abagala okusetolinga, right? Then neweewaayo mukyamira panado bamikwana bagala okusetolinga mweweeyo. Olina kwewaayo mu maaso ga Katonda mu kereziya. Ayagala okusetolinga. Neewaayo gy'oli wa Katonda bakawulirako mu basajja. Yesu okategedde kati we let me tell you bana abatabani ba Farao balalamu si ba bulijjo trust a man at your own risk okategedde era dodo ngenda kutungisiza uniform pina form oja kwamba yako socks nga zirimo obulaini bwa white ne blue kati kyotegeeza like oyaga tu pretending mu love ngana we don't pretend naye expect everything don't tewali kirina ku surprisinga kati munze musanze bange n'omwala mbwe I get surprised and then people need to learn ekyo kintu wapa kino nkiyimbe oba kati nkikolemu na album launch differentiate sex from love. What's the difference? Omuntu asobola kujja nga ayagala ngasobola kujja nga abadde agala kulya owulira nenga gwe olaba laavu gw'otandise okulaba relationship bino ebintu tubyawule okimanyi nti nno bino ebintu bibiri bisobola okubeerawo nga buli kimu kyewaniridde sex can esobola okubeerawo yekka ne lava asobola okubeerawo yekka nti omusajja oba omukazi oba omusajja osobola okwagala omukazi nga tamalaayo bulungi mu sex nenga gw'oyagala same applies to the woman kyokka ate osobola okuba n'omuntu wamalayo mu sex naye nga tomubulamu toyagala okategedde now for you because me I told you guys nze sisobola kukyaba bange mbuna musanze mbusimanga namusanze ngali mukulya guninze muchawe kuchi nabagamba omwami wange mutwala and we rebuke that demon we rebuke that demon so katabaka bya heartbreak tukabya kajanja ofuna heartbreak ng'omusajja alina ssente mpozi nga wina mwavu omusajja alina ssente asobola okulumya omutima anti nze mbanyize ogenda okulaba oli awo akugamba I'm at your gate, I'm at radio, come we go for lunch. Nze mba nakusonyiye dda iye tetubyogera nakoze mba nakusonyiye mba nakusonyiye segeza heartbreak y'omwavu erumanya okusinga ey'omugagga anti obanga ayina kookolo olina cancer fifth stage gwoba ofunye gwomanya ati breaking ate mwavu yakumenya omuti kamanyiiro mwavu omenya otya omutima gwa munno ng'oli mwavu teweesobola osibye enjala enakweza oli kumwa n'abende omumenya omutima ayi nawe nokkiriza omwavu akumenya omutima abavu balina laavu okimanyi abavu nakyogera ninako n'abaami be nali mbaddekawo nabo etwinsawo nga ku radio neera nkyogera buli lunaku laavu ejjeeti ewatali ssente imagine having sex omaze mumaze n'ogamba omusajja njagala amaziga kunywa gwena kunywa ga ku taapu enjala ekuluma talinaamu yadde ezigwe tugenda kukola boy tugenda kukola tutya n'olyawo donut nga bweri anyumiza gwakoowa munera mbu nga siru era yegwe bayita love is blind yeyo love is blind ogenda mulaba transport gwateekamu eva
ati byebilabeyo naye mwe nsanganga biyise ogendayo tagenda kuweereza transport ano okuteeka musolo teeka mukubanso ano lwakuba nti ziteekamu transport nze obuzibu bamperezeza amafuta ne bannaye god bless someone's husband gwendiko era mukama mpeera omukyalo oyo omukisa mwagala nnyo kale ate omusajja naali musanzeewo Nzikiriza ne kyerera beeyesadde ku TikTok nga waliwo gwakoya surprise abakazi abafumbo kati bali mu kunyiga mukwano tujja kubudaabuda abaami bamwe paka kuwulira Father's Day namba 2 munange waya badesa chikwa namba 2 nakatashirako nakiwapinga nakiweereza ewa namba 1 bwatusiza munange bwatusiza nagamba ono yalese yatute surprise mbadde nsaba ompe ku mami oyo ku loudspeaker sweetheart oli otya bannange ekirabo mbadde njagala okimpereko omwami waffe mbusimanya webalinayo okwera na mutima bulungi butabeera nga otulondola wabimanya from day one neeno otaleeta kasigiri nengamba byosibisobola nze nebbuba nze bana kuyirida amazzi ate ogenda ganjira ku si sharinga musajja mukwano omusharinga toyagala kukkiriza nze nkubulira siganyo li second woman basaidje kwakyo leete birabe wange waka oyo mulalu that was stupid madam manya abadde baza mchala but also nze mwebaliza wano yebale kulabira musajja kubanga atuka ekiseera naloza nagamba kigayitaagamu amafuta ulira she needs to do her hair ngomukazi yalowooza ku shuga omusajja sikiwa nti amanyi n'okumanya ndijjuka ndi muddugavu sirabika gwe nga toli wanjawulo abalala nga bo baagala nnyo okweraga bamanye omusajja nze mwina anedda obwo obuzibu butera kuva ku basajja neera kankiddemu omusajja yina ng'ofunye omukazi mulage waakoma otegere mulage boundaries ze anti bebe abakazi abakubira abasajja n'amukubira n'amugamba kati oli eyo olina kikazi ky'okkubira tokwata kamanyiiro wamulaga nti asobola okuoversteppinga mugamba oli musiru toddangamu okuba ku ssimu yange stupid woman mugjeeko naye olowooza abasajja babiwulira ebyo baddayo n'afuluma nawukubira zino essaawa nzija naye abasajja owakikya okimanyi nti omusajja osobola omusayiningisa endagaano ng'ali awo nasayininga endagaano nagamba yayangikuwadde yiyo kati ye shuga ne bakikyusenga nti kyali yaya anti nkuwa example nasayininga anti omugamba nzijayo ayinza okusayininga anti awo wentendera bali eri saidi eri ey'abamalaayo amugjayo n'amugamba gundi dakiika zo ziweddeko leeta kye babagamba mbuna abamu mu promises z'abasajja abalikoni olina ozegendereza si ezimu omala kumulaba kuwati n'akikuwa omusajja ayimye omumanyi asobola n'okugulira ekizimbe haruna moro yiyo njikuwadde nagabira nebitali nzemba obadde ogenda kumpa sente nga kyekifulese okwesisinkana zosooka okumpa era omusajja era dadi wamanya nti no shuga yeetaagayo sente bweziti bwentu banaye nkugambye mukama banaye abazadde bo n'omwami bamukuza anti otuuka bwati nagamba empisa gamenda kuwameka ozirabye wezibaza kuweereza wezibaza kashi zasooka okuleeta awo ne mutandika onyumya kwegamba ofuna n'omuyimu nga tebakutteeko n'owulira ng'oyagala bwagazi nga dadi come to mami lwasente ozimanyi sente okimanyi nti n'omusajja nga yavudde eri dodo n'akuwaayo obukadde 5 otandika omulowoozaako nga takukwanye natagambyeko nti akwagala gwe kennyini give me your number I want to be checking on you kumbe sente akubaza nze nina omwana asenze ani
Nalina lugambo agenda kwogera afudde. Siwulidde bambi nyamba ako. Agenda kwogera mugambe kwa tufudde kuleva jja byogera. Kati mukugambe omusajja oyo jjukira nze nali mumanyi already nga mukyaza omwala amukubira nga ndi naye nga nno ate no yali nangambyeyo nawe yagamba nkutidde ate leero nga binyumye bulala Love life tujongeremu essaawa ojja byogera njogere n'abalala nabo bategeere mumanyi mbadde era asmatches okimanyi nti nabo ebitaala bayiteereddeera kuno ne tukola ebitaala wano ne balekinga Baba TV ku live yaffe yagambye ana mbuzi ayagala omalako gwe tofaayo kyagamba aba station ne batapinga muno ne tukola ebitaala nabaga tuli live tuli ku bitaala sokunyumiza kati ine erinya tujali mugamba nangamba yo nankolera nebintu no naye namugamba tumala kwekebeza emirundi ejja every after 3 months ndabika namu n'akantu kati munaye ogwasooka ne twekebeza nwatayo emyezi 3 jikamu gye emyezi 3 aba spendinga kituufu teekawo embeera oba zikutute ebiseera nali nzigira ku sefuka obwo bijjukira sefuka envuga kati netwekebeza ogwokubiri kati nga wabulayo ogwo nanyiiga nangamba ndi muyaayi nanti nga siva gyendi nga bula emyezi 3 gyakayitawe kati nga mukaaga gwe guyiseeko emyezi mukaaga twekebeza ogusooka n'oguddako nga bwe twesanga tulina kwesanga wantu nga wano tulye anziza wakati nga ngenda wa mama wange nawe ddala oli faithful oba ate kati ni mukugamba kati kugambe nina dati ate ne kugamba nti ono yali akula ebyo bebi wange abiwagira nnyo ebyo kula nozera nomugamba hani nakuddeyo si ate muze mugambira ki naye kenyini mbange namukuba luseke kati nali nomala mweri ebbanga mwe twali twekebereza siri mu biki omuwala nga ndaba akubira nnamba aneda nali njagala mukubira nga nteke namba mu simu y'omuwala ng'ennamba mweri nsaving ng'eriko obutima n'obuwujjo naye mukama kuliko aeroplane kuliko n'obulaavu kwegamba kizungirizi nemubuuza nangamba biki yansasulira ne rent ngamba yeye akusasulira ngamba nze mbadde nze ne mulima njala interview mukubira ne mugamba nzane sugar awe nafukira omuyaayi kubanga okizudde we nafukira omuyaayi nasooka nangamba nga mukama wange bwandya biki olwanize ne mugamba ate kati oyo waaba amala oba atunula atya enyindo eyambuka bweti kira fesi empanvu ne bw'ofumintirizo kimanyi nti asobola okukanga nze waliwo omuntu anengamba nedda be babazuukusa omwana n'ogamba no daddy please this is obonga buju omwana bomulanga ngaloza kibabanaze ngaloza kibabanaze afaanana bajjo singako zenagamba wali singatogera linnya oyo yandibyogedde yokozeza bajjo bambi omwana oyo mumuleke nze mwekitiibwa yafunira omulimu ku baaba ate nga analyst mulungi kazado dabiyingiramu naye nkokwogera munenze namutunira nenti amanya bajjo naye mulaba ku social media bajjo yasingayo bubi maama baneze temutekambira ebintu nze oli omwami papa wange wangama yasingayo kutiisa nemwe mukimanyi nti katonda w'amaanyi alina omuntu gw'atonda n'ogamba kino kitonde kya Mungu nga mubi naye wali abasajja ababi bagamba mbu tebaliyo kasaba bagamba bw'aba alina ssente alina engeri gy'afaananamu Roman Reigns bagamba muno abasajja munaye babeera balungi omusajja oyo niyo bulungi bw'omusajja bubeerawo
obulungi omusajja bwanga bwa A-pass awunya bulungi alina mukasente mukozi alabika bulungi munyoro okategedde nefannazono A-pass big up on yourself ayimba bulungi Bagonza amanya bampita Bagonza nakoowa ebyokulya soda lwaki obwembakayembaka A-pass ogirabo so kati nkitegedde abasajja abo no wonder wama oli mutuufu myezi mugezi vaa mbagaa myezi mukaga ne banva wano nagaana ebbina myezi nze giba mwenda mala kulaba ng'otaddewo giba mwenda nkikwekebeza mirundi emeka esatu Every after 3 months. onteekamu emyaka kati awo ku mwezi mwenda onsooka nenfuna ebizibu nenfuna myezi ebizibu mwenda ofuna bizibu mba stress mba distressed after the third ng'ebiwala ebiri betulaba ebya district mba distressed by the way, within those months you know if this person is supposed to be with you. You know if you can count on this person. Otayinza okuba kati ng'ate eno enajja buzzi naye ng'ate alina w'aliira abalala. Fere tulina buzibu nakubeera ng'alina gy'alaga banna. Nze nabagamba nze nsobola okukwagala ne nkwagalira ne mukyalawo. Mbagala mwenna famire. Ne mwagala. Kati ng'omuweereza n'ebirawo n'ogamba nti Olaba tuyingira ziriko staff on. Ekikomera bakiwandikako tofuka wano fine miliyoni 5 opama obupama. mwabayingira toyiza abasajja Yefe. only men ogamba nja kuyingira musaaga Yefe. Kikomera kiriko be away of dogs. Kyowalampa. Kati mutukiisatiisa. Kati ffe tulagewa. Okimanyi nti wali ensi yatandise okusubula abasajja. Bagenda abakazi bangi nera basaba abasajja bagaleyo buli musajja bw'oba toweza abakazi bana osasula omusolo kuba bangi gwegenda mu ddwaliro olaba okimanyi gwegendako mu ddwaliro saa zino abaana be bazadde baggawo child bangi ku balenzi kati mutulowoozeeko labujika ffe tuli bato kati waliwo baneeno babaddewo nnyo kakati nga lwaki sifune ku bbaawo Fajja tuli ku second floor amma. ngena nenderabira ya ku fifth floor 7. nekuyaya bagenda tugobako Bwe bakeri kireeta abayo buli obuseki kati ffe tuli zine ziri mu iPhone kati okitegera kyengamba kati kakati mutuyambe abakyala abafumbo temunyiiga naffe kyatusukkako kino kintu Katonda yakikola tugabane ku basajja abakazi abafumbo batera okuba nga tebalina ddata bo basaba walufaliza abannaabwe kyaggwe nkusabako you're refusing and by the good men are few and they are taken kati fema gatulagewa tujja kubeesira wagambye wano mutimu kibba basajja gaza ate nze kati nze nombayamba simubba simutwala neera mukulekera ate ng'ogambye mbuno bwamalirizo beero yagala asigalewo ate mbubwera toyagala nedda bwanti waba bazze alina ossula jjukira alina okulya starter alye meal dessert. Oh my God. I don't know. Mucha kumala mukala. Ayati singa sayeruka. Manye mirundi gye neegatta. Singa kati ndi wa white. singa oli kala ya bina kati. Singa bali banzija mukala. Singa mera ni. Nene bano dani okweruka bikoto alya starter. Alya starter. Dessert. Kachaba inosula. Kitegeeza tubabbe naye teri kubatwalira ddala. Abatwalira ddala baami. Kati nze waliwo abatwase bona tene bayombera nako. Omuntu seba omuntu akujjeko essimu yo ate n'agiyombera babanga bana abavuga eggaali. Seba omubbi akubba essimu akugamba owaye mpe essimu yange. Ng'agiyita yiye. Omubbi atayizako omukazi. Namugamba gwe sakulesebaka. Lwaki ozungene bino bye bikuwaga kana kasimu ke kakukuwaga namujja kukumba amubba bannange kati wali ababba abasajja batuna akulaga nti omusajja wa munna agenda mutwala
by the way namulemera ate amuyombere kadi nze nkuyambye jaso ndako hotspot aku bluetooth nenvaako nawe nokola nange nenzirako ne banyunga kedda era hotspot za ate semanyira ne kakati mukama yoba yalikozeyo bashuga nga bawera kuba nkati abakyala abafumbo twebetula wetu ne nze ogenda kulemesa abantu okufumbirwa ate kati nze mbagano fumbirwa obaganye bakubanga engeri gyoyogera teri basajja kati abafumbo tukole batatu tule ku meza twantudde ku meza nikola netuteesa mbuki netuteesa nani sha waleri kati kyogamba dde sikyalabi katonda sinika amanyo mbunani abadde akweganya mukyakula nange nina gwendira omusajja naye mwagala bitya ate omusajja omufumbawo mukyala munnange bwotugamba omusajja omufumbawo anti oba olya ku mmere ya munno nga siwagikuze bwetubagana nange nina gwendira omusajja naye mwagala bitya mukyala munnange bwetugaba n'omusajja wulira okitegera kyenkugamba goma kyekitegeeza ng'ozze wano nosanga binanga ali emmere nyo tatawana kugula mmere n'olya kuyiye anti okuta tosasudde olina okusaba permission olina okusaba nogamba mune mbadde nsaba tulye mu Buganda bagamba jangu tulye n'olya nga sikuyise ate bato musiri kyaliwo kyogamba bulijjo wensanga waawo ng'oguze kafe java zisigwamu ngwe naye ku musajja nedda ate kati omaye katogere wano tayise Eric ne balya bonna bwetyo bwe tulina agali awamu agali awamu gakola Buganda gakola eno ewange abakyala tebanyaba hotspot gather sikulimba ebituufu banaye abasajja teri musajja ali singo obwana buli mu secondary nabo bulina bu girlfriend ku ssomero ate nabo mu kirasa ali mu senior 3 ayina wa senior 6 no wa senior 1 ayina no okitegere kyolaba ne ku ssomero kapolinga eri bwetyo kati ate olofeno gyetuli ewali ekyokya gwolina omusajja alina ssente akufaako gwegala omusigaze wekka endwadde z'ekikaba mukenenya at some point ndabanga sirimu ekisiraani kubanga bannaye nze ndaba alonda bulonzi n'agamba nsiimye gundi naye ng'oli mutuufu omusajja omufumba awooma okategedde nkawulidde nga bw'okyogedde toyoza ngoye tolina kyokola muntu kuva eri nga bamulongoseza bulungi delivery gulovo bamuletera ajira ku glove gene weyaga glovo Jumia nga bituuse waliwo akugambye oli agambye mbuno omusajja wa gundi akugambye mbu abali singo baavu ate balina omukwano nga baavu balina omukwano bakuba essimu bagala okwogerera essaawa nyogenda kuŋŋamba ki oyagala ogula eddakiika za 2 bakuba essimu tebagaba 100 minutes oyasamiro zankumi meka mpo zaawo waliwo bano abamanyi okutextinga n'awandika palo nze sisoma tolina budde sisobola kubonaabona nakulaminga history mpulirize n'ebintu byo byowandika no gwomanyi bwe namenyeka mu history si waliwo buli abasajja abasinga okuba n'obudde be bonna abakalakata okufiirako nakuzinira essaawa 3 tewali byakola talina mwavu nikasa abasajja bajja bagambye mbuno this is very misleading badia aveeko sife twamuyise enamba yagala ateekendere lwakubanga tesobola kukendera omanyi do you know me ate agenda ayogere naye kwali ati gwani soko beyanjulire top wamaveeko wabatayagala bannange tetugenda mwemwaga kati oyagala twogere kuki twogere ku byabufuzi bane kati bakugambye omwavu ng'alabye aye omwavu bambi ayagalwa nnyo olaba ne maama watuka ekisaabu oba mwavu n'awulira ng'ofuuse kisiraani ewuwe nze nkubulira amazima era buli kizibu ewaka ku lumbe gwaleeta enku gwaterereza banno we banaatuula omwavu era bakugamba iwe gy'otudde vaayo banno batuula yakava Dubai vaayo otuula waawo
gwalagira abantu gye bapakinga kubanga byagaana. mukazi wo yafumba ate sukali bamumupimira Oli mutu. ayinza omujja omudiibuda kyala tamayi bbeeyi ya kiro omwavu toyogera omwavu afe nze musa afe mbuwalayo omusajja omufumba awooma nnyo anti temwekuuta oba sipeeya wakiseka bakubira buli ddakiika motoka yange yafunye obuzibu bebi speya. nakubire wa sipeeya najja emotoka nenjikanika nkanika mama nobane ku motoka nokanika n'ebirala ate nina supaana nkanika oyiro yinainoyo nosuka nomujjamu notekamu amazzi bagita kabuleta ni makanika ya rabbi fe batsebeyako wakasasiro tekikuluma ng'olabe nze mba njagala kumanya bwonsi mukwano ndeka mbere wakasasiro ati nange nsobola okukubira wakasasiro tewamwadde sente ani tonsebeyako wakasasiro netta kale speya taya mpulira babasevingako yemanya ki mbu kasasiro ow'emmere n'alongo umeme mbu aliwo bbeere ddene omeme bbeere ddene be bana batunda obutogo nagamba ono omukyala manja sente zoono wa butogo ndiirayo mu kibuga nembu gye bali then ne umeme yes umeme waliwo mulala gwe bagamba kandi agambeyo ku mulimu kimanyi nti no goli yakafe afunyemu obuzibu kansoke ndaba ono waawumeme tulabe ayinza n'okutuma gw'ogikuba essimu mama Brenda nkubirirako ku namba eriko umeme ondetyeko kweyo essimu wano n'ogitagikola tuutu neetuuka nze waawumeme nenjogera nti yakangenda kumutereeza sooka ojje tulabe saavisi eganye wano bwaba bukodyo nange mbukiki nedda mukamusajja teba omyewowe mbupulamba newapulamba naye asinga oli obubi gwe tubadde twogerako omutwe gwe bagambye nepulamba nze bulendaba omuntu alina omutwe omunene mmanya maama we yabonaabona anti jjukira babapasula omutwe guba gwagano yitawo kati gwe ddodo tewaluma maama olaba akatweko naye teyamuluma kati oyo abadde ayingidde ne babiva nako ne bagamba nti tajja kusobola kuyitayo katukulongoosi nze ndikuwabuluza ndikwange tomulabe oba kumulaba obadde odduka emisinde singa omulabye mbadde mugambye ti saizi gyowogeraagala naleta munene mbu naye mazima ddala black sugar lwaki oli akaana akato lwaki oli akaana akato akaana akato biswanka twerabidde nakuzigo namwogedde biswanga nenfuna simayi kati balumwa ndi akaana akato nze nkazaala nze nkazaala but anyway I want to set this straight. I don't have anything to do with Biswanka. Biswanka is an artist. Bitu bikolanga ale kati mbayambye wiki number mbawadde eggulire all the celebrity gossip shows didn't have content mwafuna tugezaako okumeka sure nti entertainment industry etambula obuyimba bubuze omwana yabadde asanyuse nnyo nga mwadde sene Don Chris yamwadde. By the way again I want to thank Don Chris. Don Chris yatwali ku live nalaba nga Biswanka bamubanja emitwalo 7 namukubira namugamba sendika nziwe sugar namugeramu n'emitwalo ameka kekakadde bali bajjako mu nnyumba yali landlord lwali luyimba nga bamubanjako ate nga yavumye amubanja kati niramusiba yes so ku Idi I was with
John Chris nera nampa sente akakadde n'akabalira mu live nera nange nengaba Biswanka this very week nenkama actually namugamba kujja wakazi kimewa ewaka najja kirabika yafuna n'ebigenderako anyway nga bw'otamuzaala lwaki omira panadol omutwe guluma neighbor kimulumidde waya ebitagwawo nenga bambi namwa munonya akayemba ke bakayita wendi bambi mu supporting kalungi waliwo akuwadde amagezi n'agamba waliwo eyatta omuntu first wife waliwo ani ngatani first wife yatta yeyatta side chick afete muge so be careful tetemujja kututiisa tujja batwala tujja kuba gwe shogamba bonzita tujja kufa anti kati atenyiza no kati okumanya nga tujja kubalya tujja kufa nzije ng'omuzimu neera mulye mfuke kawula kata kala nonzitemeka n'omuzimu onoogutta tasobola kali ng'ali awo nga aba yeebasa agenda okuwulira ng'omusajja agenda okuzzukukanga amaze banna tobirabangako towuliranga kuba kawula nabiwulira nti baba kwesa nga beba kati paka kuwulira bubi temujja kututiisatiisa tujja babba so bannaye abantu balekerawo okunsibako Biswanka bambi he's a young boy he's talented mumwe chance naye engeri byayogedde n'aŋŋamba akasabbuuni yayogedde ku bina wamulabye bwe yakuwanga akasabbuuni nga bina ayogera ku mpewo ate kati olowooza kasabbuuni bana bakolera baana basomero naye ng'awakyo neekonza omukazi omukulu lwakyo anti aba akulidde omanyi abantu abakakulya ate kale ekifaananyi kyo n'akuzina bakakuwulira bubi wali loshoni kyokama ne kakati waliwo abantu katutudde wano waliwo ali muka basatu manage atwa ali busy ku live wangi nga muli abirowooza kati no gye tugaanye kati gwe tomanyi mirundi gye wegasse n'abantu kweno nsi when playing hard to get mala bwerera yakulya naawe kano nakamala shiba namumala ati njagala kukirwema ekyo wadde kifumbo nakirirayo mu bufumbo banna iye but masturbation is not good definitely banaye mwegatta ebituufu mujja kutuka ojja kufuja funa masopoti nze nkugambye gwamanyi sabuni bamukolanga wakoza ngoye koza bintu kunaaba nenda nyini yaya yeekanze n'atya kubakazi abali mu Kampala muno manager twa abasatu bagira nafune bafuna masopolo ejjo kukwata anti basobola okukanga ng'oli busy ate nofuna masopolo simanyi nakumanya wabula naye nze muli nzita zakasembayo wange okimanyi nti no timwagala tukoleko nje ne Biswanka naye mukimanyi nti no we've kept the social media busy so kaneva ano nga nkoze interview eri eno ebaddemu recent etwakola wali naye mbavugamu awo omwezi newaleeta video simanya nga nfaanana Jasmine naye mbavuga kati Biswanka kati labate wetuyingiddewo naye bana kati leka mbagambe bapresenta bamugenda kuddawo nti kati nsigaddewo nzekka naye muwulira mutya ng'omuddugavu yakufuga owulira otya muli ng'oli mweru olina akakowekowe kilo 8 muddugavu akuliko akusinga owulira job insecurity nziraba nnyingi anti kati mbagala tugese otala nti tebakiriza muntu kola ku TV eno nakola ne kweri bajja kutuka nga nze kaliwo nga kye tulina okola nja kusookanga kweno station marenzire kweno ova ku BBS noddako ku Bukedde nomala nogenda kweno BBS kubanga gwaliwo owulira otya black sugar ng'atutte bbaawo ng'atoli mweru ng'olina obukowekowe nesima okisambye ekyeru
simanga brown thigh simanga the future is brown sugar na very natwala omusajja alinga abasudani naye amututte amutwala namulemerako kitegeera naye nze ne mukwatako obwenti bwe paba simuta bamunkulira mu mulago omulemerako just bakwaye kyanyamba nti abakazi tebamanyira naye aligezaako okummanyira ojjo sazeewo olondako ku gundi you choose between a coffin ne hospital oyagala kubeerawa kummanyira singa omuntu yeevaamu n'agamba nti agenda kummanyira ova kuba wange choose between a coffin and yaga kubeerako mudwaliro oyinza okukomekera nera ng'ogenzeemu bawa muno nze sina baa muntu gwe nakugamba nze mba n'omusajja aba wange gwe bawo kyogamba abuzi ti ayina eyesight problem takyalaba tamanyi bino batamanyi dodo kati ntandise okufaanana bina gwe kyogamba so wagenda bina wajewo abawuwo olwo bwenkuba esimu ongwagikubiranga nga njikubira owange akyadde ewuwo amwogera mwe mumanyi okimanyi nti boogera namwe nga babatadde mulawudi akukwata nakuteeka mulawudi nabebe asooka enjogere nakuteeka ku lawudi noyogera Junior mulwadde byonna naye kale nkitegedde tutandika we twakomye nga mutujuuka kati nhaga n'abasajja abatulangira olwekyo badongamba waliwo abasajja kwekyo tunakulangira oyo aba mukazi aba Sofia Lilian Grace wangi nakulangira munagulire simu nagwire ebintalo gikomyewo sigiza gikomyewo abagenda kulangira nti social media mugenda kuddamu ebyo ne dodondaba bulungi bameka abakanjogerako waneno nti nonda biswanka nze mba nja koddamu ayine simu notagizaayo njikuwa kujja omanyi obudde bwange buwamala okimanyi nti nno nsasulwa okubudde kwogera kyekinsasuza gwe ontuuzizzaawo tuwogedde ogenze bugenzi mukwano anti nkwadde esimu nkwadde ne TV biganye mpa ebintu byawe sisobola bikuwa ate waliwo kye bayita retirement benefits zezo ekisiwe mukebereko muterekoko okuyaka mweku sente mukozeewo kumvire retirement benefits tukebere kuba ex baffe tubakole bali batukebereko bo batukebereko abasajja naye nga ffe tetukebera tulina bye tulowooza boye batalina eggwanga terilisted twetaaga tufuba okulaba nga abawala tebakyali basingo maatha tukyali kukirwanako kati tujja kufuna budde bukuba nemwe mutukebereko sobola okugamba shugayo kankutwaleko kuyayo olye ku luwombo okitegeera retirement benefits kyogamba ne package erina okubeerako eyo ayagala naye abantu tebagala ba ex baabwe babasabira okufa waba yamenya omutima nsabira ofe bansaba okutuke sente zikubule ekyo kyali Kinigeria naye bannaye balabe basofia bali ku live muli wa Grace ekyo kyali Kinigeria kyewalaba ebinigeria bitera okutandika bwe bityo mukati nabakumenya omutima munakusanga ng'olina kalina kati ng'olina emmotoka mukati ng'oli ku mbaga mukati mbuye n'asiraana nnyo Kinigeria kati no newonyigira n'ogamba nti shuga yankola kino musabira asiraane kati heta yenna ali eyo sooka obalebalemu okuva lwe watandika okunkyawa nafuuka radio presenter TV presenter brand ambassador okategedde kale nga omaze tutegedde tumaliriza kolera minister nkolera minister bagambe nti nyumya n'abantu bagasa nsi eno gwolina kwogera na getman wa sibanyanga wa ate onyigira ate abaana banyiga omwana anyigira ku MBs nga sizize n'anyigira ku data wa mune kati bali okubayomba naye nga aliko hotspot kwayombera what are you doing hotspot ya boyfriend we kwali mu kuyombera but this girl is not serious era bali wa bansabira nera nawe jafuna omusajja muyina okay njana mugwera bwana abatusi njagala ku bebe I don't know missing a show na kumulijagira
Okay, nokola sheri katagenda eri ewa ministani. Ngenda wa honorable Baliyeko. Okay. Honorable Baliyeko. Bavude wa minister. Gwengo okolera banene bo. Yes, ngenda wa honorable Baliyeko kukola emisana nsoka nenkolera Dr. Sabavulu. Minister wa gender. Ba minister rotira bamanya naye mukama mulungi yo. Oyo gwe manyi yeka, sinayo mulala gwe manyi. Sina oyo gwe manyi. Bamwa okulembeze bonna. Mubuze speaker tamanyi naye minister era ndikutegera aba minister nga boss wa fuse. Naye andi mwami ndausi yangamba. Anagamba bambita. Sibamanyi. Poziko ne baby wanu honorable nali mumanyi. Nzawo bemanyi. Honorable Baliyeko. Minister Dr. Minister Honorable Balam Atenyi. Dr. Nosimu Sawu yasoma nnyo. Kangenje bana yangenda ku Baba TV nera sawe mo paka sawa 2 ezekiro kati kukala katira serebu omukwano paka kuwulira bubi. Nenga buli lwa Monday pa Friday shebera usayi mpaka saa 2 ku Baba TV. Buli wamu wetu ne Facebook live kwetuli Baba Television Uganda. Kakati buli lunaku nera Monday to Friday nembera ku Radio 4 Ensunsuzi 103.3 FM. Kola ne bina. Bano sebo bankola ku Monday olugambo balukola kunze. Bakogera omusajja. Ate waliwo amawulire naye bine bitya we content Banna twerabira. Bannange. Kakati Biswanka kutumijjako nnyo webale kuyimba webale kuba musajja muyiya. Ulira abanyiga sebo banvume ne bangamba era omwana muto gwoli wa bulaka mukati nze ngoyingewa. Mutulage ensi y'abaddugavu jemba nze ngendewa. Kati we banansanga mukubanga Eric Bawange nga ye mweru wa mubba. Ate obera ne wabulaka mugenda kuzaala bisiriza. Ato kati ofunywa omweru ate boogera. Wamogo yige. Batandise okweruka. Nja tofuna obera ku hotspot. Kale ngenda kuwangalanya ne Biswanka. No, by chitereza ne mbaga machali wange. Kati mwagala muchawo okubanga bagamba nti munyo. Sijja kumuchawo. Ate ngena na muwashene yachiso nsolo nyiga buli lunaku nga gwe tukola mu bitaala. Mama. Ate ina kayimba akapya. Kazi ali waye. Semani. Wali mukubideo ku simu. Tujye wenzira mu kujja ku live life nja kujja. Tujja mu kubira simu.